Okay, nga bulijjo bampita Simple Kalirugambo essaawa yonna kasitagagwawo nze mbeera nga kuwa. Now, olutalo wakati wa munnamawulire wa CNN ne CDF w'amagye g'eggwanga Uganda Muhoozi Kainerugaba lulabika ate lugenze ku the next step. Okuva twamala okulonda Muhoozi Kainerugaba ng'akozesa omukutu gwe ogwa X abadde nga apostinga information abasinga gye badde balabanga etali nnungi era yakwata attention ya Larry Madowo abadde naye agikomentingako always. Now, just a few days ago, Larry Madowo Muhoozi yavaayo n'adeditinga some of the tweets ze yali yakola. Wabula kino tekyalobera Madowo kujja kugamba abantu nti omusajja adeditinze tweets ze naye alina okimanya tuli mu nsi whereby you cannot erase everything on the internet. Afuba nnyo okulaba nga buli lunaku at least amulekamu post. Madowo alekamu Muhoozi Kainerugaba post. Now, abamu ku batunuulizi b'ensonga z'ebyobufuzi bavuddeyo ne boogera ku lutalo lwa Larry Madowo ne Muhoozi. Na kiki kye luyinza okuleeta mu ggwanga Uganda oba impact ki gye luyina ku bukulembeze bwa taata wa General Muhoozi Kainerugaba, because Museveni ye taata wa Muhoozi Kainerugaba. Whenever Larry Madowo mentions Muhoozi agamba Museveni's son, the CDF Muhoozi Kainerugaba. So, buli kimu ekikolebwa Muhoozi nga si kirungi ng'abamu bwe bagamba kiba kirina an impact on the dad. The fact that taata yamuwa ekifo ky'okubeera CDF. Bassebo ne mannyabo, Madowo era yavuddeyo n'ategeeza eggwanga nti atandise ofuna threats from different people abaagala mbu okumutuusaako obulabe olw'okubanga ayogera ku Muhoozi Kainerugaba. Era ng'ezo threats ziva in most cases mu bantu abalina DP zaabwe nga ziriko ekifaananyi kya Muhoozi, ate nga ne content gwe bazze bakola for quite some time balagira ddala nti bantu bawagizi ba Muhoozi Kainerugaba. Njagala owulirize bino ate tukomewo tovaawo. Tuddeyo ku ziri tweets omwogezi w'ekibiina oba omwogezi wa EC yavuddeyo ku press conference n'agamba waliwo ebifaananyi ebitambula ne mu kubala akalulu we tujja okufuna omulamwa. Evidence ezo muve mu threats. Internationally bali bavunanyeko omuntu agamba threats kati for example His Excellency ngena mujjako ensigo yazi mujemu lwaki mwesiba kwekyo teweebuza lwaki internationally kitambula. Ekyokubiri, lwaki Madowo ono munnamawulire azze mu fighting mode ne General Muhoozi. Bw'olaba entambula yaabwe balinga abali mu kulwanagana olutalo lw'ebigambo. Kati jjukira mmwe mwesibyeko muno ajja bikwata abiteeke ku CNN. Will they validate ne watuuka ekiseera ekyokukwata ebituufu? Era bajja gamba abikwasiza bayasi kuba tebakolagana n'ono general. Ke kakazanya akaliwo. Obutagezaako ku validating amawulire ganajja mu Uganda in case we kibaawo. Kuba mubatadde olw'okubawagira mubatadde ku fighting mode. Mwe mwennyini mugenda kweyonoonera. Abanaalaba ebyo ne videos zaakola ziraga openly mbu bali mu fighting mode ne General Muhoozi. Okitegedde? Ate ffe abakifiring up. Kati ne bwakwata ebituufu abategerwe babisoma ate tujja byesiga. Bano babadde mu ntalo zaabwe. Ndowooza era kati abikwasiza bias. Ate bakikola kagenderere. Psychological kizima mbwongo bw'abantu. Tolaba kimu kuwoza mbu kisobola okuba Amerika n'amagye gaayo gonna. Gwe weebuuze lwaki bakitadde nnyo bakihypinze nnyo. Kati bw'olaba amawulire agasinga ebibuuzo bye bibuuza threats General Muhoozi
za threateninga president waliwo yali amubuuzizaako ku evidence entuufu eyakana kapapula akatambula naye Kony yennyini we yadde ku threats. Okitegedde? Edi Wangi sebo. Ngangiro ze basuze. Amina. Basuze. ya mbadde njagala kwogera ku bintu bibiri oba bisatu. Yes sebo. Waawo nasanze mwatandise dda omulamwa gw'obaddeko naye waliwo ebigambo bibiri bisatu bye njagala okusaba bannayuganda nga nze tutandika nabyo okubirowoozaako. Ekitookera ddala mbadde nsaba bannankyukakyuka bonna ba elite abawangalira mu Uganda, embasi z'ensi endala zonna eziri mu Uganda temuzifuula barracks, temutyayo. Saagala mugendeyo bugenzi just kugenda kwekalakaasa. Mukwate peni zammwe muwandiike ebiwandiiko mubitwaleyo ebigamba nti mwe muli embassies ezizze wano okukolagana ne Uganda gye muyita eteredde ne bye mulaba byebyo ebituufu ewammwe gye muva democracy ekola nga bye mulaba amaloboozi gammwe n'ensi zammwe nga tegavaayo nga mulaba emisaayi gy'Abannayuganda egiyiika nga gavumenti gye mukoleramu gye mwajja okukiikamu nga ebikola musirise. Yes, tumanyi you raise some kind of voices, but I think we have a say kubanga mmwe nga embassies. The reason why you are here yenkolagana ennungi gye muba muyina n'ensi gye mutuddemu olwaleero. Tusuubire nti n'ensi zammwe zikola bino bye mulaba. Your countries are funding this government, and this government, once they get the funds, that's the fund that is used to operate Uganda. Mungeri gye mulaba gye bali mu kikozesaamu zetia gas mudonating motoka tia gas mudonating ejja kwogera bingi nnyo babimanyi bayinza okuteeka mu kuno babule, but engage the embassies. Nga naffe bwe engaging internationally nabo engaging munda mu Uganda abasobola engaging. We engage them here, they engage them over there. Tusobola okugatta dots ezo basobola okuwulira amaloboozi gano nabo bennyini tubengeje ddala. Tubalabise bubi kyetegeeza tubalabise bubi nti bali mu concentratinga agundi obumenyi bw'amateeka nga buli mu ngalo zaabwe baleme kubeera eno kwewaana. They are democratic era preaching agundi nankani human rights. Twagala tubalage nti mulimba mukolagana n'abantu bafaanana ng'ono kubanga you are seated here comfortably business as usual. Nenga bino byonna biyita mu maaso gammwe mubiraba kubanga you are in this country. Temwaddukamu ng'embeera eri bweti mulinze entalo zibeewo muveemu bagende engaging. Secondly, njagala bwe tuba tutandise okukola peaceful moves zaffe ze tukola tulekeraawo okudemandinga services tukimanyi tezigenda kubeerayo era tezibangayo teziriyo. Lest twogere ku bintu ebigenda mu maaso ekitta bantu ekiwamba bantu byonna human rights violations zonna tuzogereko nga ze tuteeka ku bipande era nga bwetukwata bendera kubanga tukola peaceful tukole ebintu ebyo bibeere captured by international communities. Ebino ebyakalulu nabyo tubiteekemu naye bino simanyi enguudo simanyi biki ebyo byonna babimanyi kati byonna tubiteeke mu background naye forwarding ennyo human rights violations, kidnaps, silent genocide eyo gye mwogerako batika abantu bagenda babayiwa mu eyo ne batta ne bagenda bayiwa eyo babalumba kiro ne batta ne bayiwa eyo. That's silent genocide. These guys want to hear such okuwulira ebigambo ebineneko ng'ebyo. Mukole nnyo ebintu ebyo bibeere nga biri sound bitegeerekeke. Ekyokusatu njagala mu engaging ennyo international medias muzigambe ziva okusaka amawulire ku main medias za Museveni. Muzigambe nti mulekerawo okugaba fake news nga muzijja kugundi ku Museveni's mainstream. Mufune ddala raw messages from the ground. Mufune message okuvirala ku ground. Balekere obunafu eno twatandise obalangira balekere obunafu
bafune messages toyinza kujja message ku kanale mugume noja nojiwa ensi noloza erichi ntuufu balekere okubeera abanafu era we engaged them era tutanze obengaginga naddala international media fetuzigamba wano media houses balekere okujja message mu mainstream za Museveni tezibalina kituufu kyebagenda kufunayo bagende ku ground bengaginga abantu batunuulire amawulire bwe gatambula ku ground exactly bafune abantu abali ddala abali wansi babawa amawulire amatuufu bagende batambulire ddala bave okugenda ali okulya ebikyepere ku Serena ne batuulaawo ne bafuna amawulire ne bagaweereza ensi. We don't need that. Yeah? So ekyo kyebadde ngamba ekyokuna mpozi kyenyinza okugattako omwami oli abadde akyogerako General obadde naawe omugamba olina idea ndala. Yes, waliwo olunaku olwo nga chance nti waliwo okulonda. People can engage ne bakola kye basobola okukola. Oyinza okwekanganga kubanga buli okulonda okwo kuli buli kasonda kansi kyetubadde tunoonya buli lunaku nti abantu tubaleme kugamba nti Kampala bwe babeera okwekalakaasa kwokka. Nedda abantu basobola okuva mu ggombolola ku miruka mpaka ku district nga bali eyo bangi okusinziira nga bwe tubadde tukola campaign ebyalo nga bibadde bibeerawo nti birinamu abawagizi nabo basobola okwekungamu bwe batyo. There is no need to we have to walk to this destination tubawa target naye abantu basituka bati ne bamera bumezi ng'obutiko buli we olinolanga olwa abameruka nga waliwo communication eri silent. That works very well. Ekya communication ya wano bino nga tubyogera wano nga wano bwe tubyogera it doesn't work well. Tusobola okukola enkola y'omusajja oyo gwe baalumba ne bamutya mu nsozi za Pakistan sijja mwogera linnya naye yakozesanga nnyo mabaluwa nga takola ki nga takosa masimu ng'essimu takuba simu takola ki orders nga zigenda ku mabaluwa era single municipal nga yali gundi munankani postman yagamba ennyumba gye nzijjako eno abantu balisi balabangako nteekako amabaluwa ate nsanga bagatutte yeeriwa n'awa intelligence kiregere. So naffe tusobola okukola enkola eyo nga ofuna omuntu ogwomanyi mwana wo wa boda biki nga atambula n'aweereza gundi ogundi n'aweereza omulala bwe mutyo mpola wakagaali bwa mutyo w'ebigere bw'ati wa bbaasi atambuza takisi mpola message ne zitambula neweekanga zonna wonna wakutte. Ono omwami tasobola kumanaginga abantu bannayuganda bangi okusinga ye amaanyi ge gakoma ate era asinga kutya ago maanyi ag'abantu. So I think we can deal with that netulaba how it works. Banaye soogera nnyo bingi ntera nnyo okumenyaamenya mwebalire ddala ababikutte kale banaye kati mami Shati tobuuziza ku bantu ngenda kuggalawo kamba buuzeeko mwebale mwenna mwebale okuteesa mwebalire ddala mwebale kubeerawo kampizewo just obutonga bubiri naye ndowoozera babyogedde dda nze endaba kino ngera mwami olwo kyayogedde omubbi bwe waba agenda okubba tasobola kusooka balabula nti nno mwetegeke nno enkya ekirombalumba ngenda kujjamba babbi. So naffe tulina okuyiiya ne tulekerawo bino ebyokudda kuno ne tupulaninga pulaani zaffe ffenna ne tweyogerako ne tweyanika byonna bye tugenda opulaninga. Ekyo ndowooza era bodda bonna babyogeddeko. Ekyokubi kyensobola okugamba ekintu bwe kiba nga ng'ekintu kye tuliko nti it's a big thing si kintu nti oba something small, it's a big thing. Mbadde njagala bannayuganda ffenna tumanye nti ekintu ekyo tekisobola kuggukira mu lunaku lumu tekigenda kuggukira mu nnaku bbiri. Nze General edda kankweko ka example ensi gye sagenda najogera linnya kuba mugimanyi bano banneiba baffe bano nzijukira edda ba muzeeyi bagendanga mu secret meetings fe twali baana bato different villages bayibenga ba meetinga naye nga ffe tetumanyi bigenda olwantu aluka nti bazzeeyo eyo group eyaddayo nga ebyokwetematema biweddewo basituka na kiro afterwards tugamba gundi yalazeewa maama tugenda okulanga bagenda dda mwezo meetings basonderamu ssente beewadde amataka buli omu ali settled naye olowooza abalala babimanya because their things were organized mu mpola nga kyasigala munda. Yeah, so I think tulina naffe okuyigira ku bintu ntubwe ebyo bye tulabye then naffe to be applying. It might take long engeri kati eno social media gyeriwo ate social media mbinya abantu abamu bagikozesa bubi olinayogera kino nekikuba abalala omulala nasituka people get confused abamu bayomba waliwo live gye nagendako nga bwino betuyita n'ogwa somewhere nga balina ekyo kye bogerako I gave my idea
nali sinaba nakumala kyenjogera omukazi n'afubutikeri n'ampisaamu eggaali and people were like what the heck did you even hear what you were saying so abantu balina obusungu baataakinga bannaabwe and those are the same people betugenda ending up nga tukolagana nabo webale okiraba nga abadde wano nze mubuuziza ekintu ekyangu nnyo nembabuuza mugamba mwagala situka do you have any plan eri organized obulungi in case of anything do you have any exit plan lwaki mumalamu abantu amaanya anti kati jenno abantu abasinga bajja kuno nga baagala kuwulira kye baagala because ndooza n'ekintu kino tetwakitegeera bulungi nnyo nga bwe kirina kuba abantu bwe bawulira nti protest vote tumaze okukalonda tukakuumye tulina okulumbirawo kabanja naye okukabanja that final part of protest is so bigger than kukunga, bigger than kulonda, bigger than kakuma. So the fact that it's so big naffe engeri twetegakamu erina okubanga it is big owulira amaso yeah erina okubanga nnene kati abantu bo bakutte muliro tugende tukabanje nabirabye edda simaya 20 lwanchaye today already muli mu Thursday kakati abagenda okukumba mbusimanya abantu bonna bagala amaduuka okay ani leading are the MPs the leaders babirimu who is leading this aha oishanti kambaleke kale bambi mbeere bulungi naye bannaye mukama atusaasire amina yakuza kajambo jeno aha wandise kyetulimu kiringanga boona alaba nti wanjima mishanti muli mu kulumba nsi mulwana mukola waliwo olulumba lumu teruwangula lutalo olulumba olumu era bwe mugeza ne mulumba omulundi gumu ne muwangula mumanya gavumenti eyinza obutabeera butawangala na wiiki olaba mbu temunafuya abantu kakati olulumba waliwo olulumba olusooka ndufeiringa ne mukola retreat ne mu planning this is planning ne muddako emabega ne musooka mukola strategies ne muplanninga bulungi then ne mulumba balumbira mu ngeri nyingi bakola ebintu bingi nnyo okukola retreat eyo baddamu ne balabala olutalo bwe lubadde babakoze batya wali okusooka okulumba kwabakoze ekibwe kati ne muddamu ne mubala kati kyekino kye tulimu wano nti abasajja wali twakoze mu lunaku olwasooka abantu abagwamu bwe bati nga bwogaa nti tewaaliwo plan tebalina idea they were planless ne bagwa mu mbi kati olina okubuuza lwaki bagwa mu mbi ne wesettinga bw'omala okwesettinga kati nojja n'olumba ate mu anga endala that works for the olutalo lwoba olwana nga luno n'ekirala abantu baleme kulowooza nti olulumba lumu lusobola okuwangulirawo ogenda yesu oyinza okuwangula oyinza obutawangula naye bakole ki abantu babeere nga bali calculating babeere calculating then tujja kufuna ekituufu bate geno comment katusisikane nice tujja kulaba tuddeyo kuziri tweets omwogezi w'ekibiina oba omwogezi wa EC yavuddeyo ku press conference n'agamba wa ebifaananyi ordaringa buli omu atina ku simu ya kisangulemu oba si eky'amagye gajja mukwata ekyo batono nnyo abakiwulidde nebuuza lwaki akaseera nga tweet ya Jerome Muhoozi ekutta akati ogenda ku international media threats ogenda wa naye kali akapande lwaki sike bwogerako nengamba tuddeyo emabega tuconcentratinge ku ekyo kyebagala okutujjako kyokka that's an evidence enough okumanya ensonga ebayimirizisa wabula si threats. It was a general reminder eyengeri gye batuzanyisaamu psychologically ne tuva ku nsonga ey'eggumba ne tulemera ku etali mu ggumba
era natandise ngamba that's the way we twettira evidence zaffe ne twettira kosi yaffe ng'ate wali kye kisingo batisa no bakankanya kitegedde Haji nnyo ssebo era nkitegedde bulungi naye kakati ngera bwe nakugambye tugenda kusigala ng'abantu abali mu buyeekera bwa Museveni. Yes, ebyokutambula ebyakukola ki nze nabagambye oba okikola do it with brains. Buli omu kati ebintu kiri mu magezi ge buli muntu abuuza what is next tagenda kukifuna. Nengamba toyinza kinteera kuno ku mutimbagano ku kaseera naddala kano ate nenkigoberera afune ka idea akongereko common sense atandikirwako nga bwe tukumanyi nti negundi waliyo obuyeekera bwali bwamanyibwa nga buli luweero naye ng'okubutuka tusobola kumanya era nga kimanyikiddwa ekiboga mu kibira egindi waliyo abafedemu ebyo nebyonna ebyalinga okiraba ani ava mu fedemu ani agenda sayidi eri ani mutuufu embeera eyo nanga bwe yatambulanga olwaleero tactics ezo entonotono abazimanyiiko zivudde mu meseji y'essimu zizze ku mabaluwa amawandiike oba okitegedde wena kyagala okutegeeza gundi baluwa era mbagambye nze kiyitira ku ssimu ku mutimbagano openly I can't stand with it. Kanono ke kasimu ekindekala okuwaamu amaanyi abawuliza bonna oba omuntu ayagala okimanya eno simple analysis amazima gali nti peegi etambula gye baagala okusangulako ntuufu ekyo kimu naye olaba waabaddewo okutiikinga obululu n'abantu bali mu uniform kitegeeza n'abalina gatisi ezitiikinga obululu nabo batono olaba yafunye obululu bwe butyo kati kyenyagala tuyingize emitwe gyaffe olaba mu kutiikinga n'abatiikinga bennyini abalina gatisi eziti nabo batono kwe kulabanga omuntu yalowoozezza nti omuntu atiikiza obululu bungi nnyo kubanga omuntu mu lunaku olumu oba bbiri asobola okutiikinga obululu 2,000 for example kati kubisaamu kitegeeza abantu babadde bameka 2,000 kakitegeeza embeera eyo gitambuze kola calculation yo kozesa omutwe gwo ebintu obinanalayizinge toyinza gamba nti omuntu wa kilo 10 agenda kwetika kilo 2 batiikinze miliyoni 2 abakutte ebifaananyi babasse bagambye babatta ne babassa mu stroni babatwala exactly olwaleero byonna bituwulira bituufu abantu babafuta ne babuza obujulizi ate omuntu agenda n'avaayo n'akujja ku siro n'agamba bagimugamba abantu babatta obujulizi buliwa oli kye yasoose okukola bw'akutta ggwe jeno akujjako n'obujulizi n'omuntu akutte ekifaananyi yenna rawundi awo naye bamujjako esimu ba ne bamutta kati obujulizi togenda bufuna kati gubuvaayo n'ogamba munno oba weeri jazira n'avaayo n'agamba okka ogamba batta abantu tuwa obujulizi it is because pulaani eyo gye baasooka okuzannya kati waliwo kye baakoze ekiro kyajjo basse balumbye amaka g'omukazi oba gabaddewa ne babakubaamu amasasi endabirwamu ne bazaasa ne bakuba n'embwa amasasi yabadde mu nnyumba ne bagiteeka awo mu ddiiro omukazi ne bamukuba embooko mu mugongo ne vidiyo nzirina wano tuzirina kati ebintu ebimu obujulizi tugenda bufuna era tukoddeyo ku pulaani egamba bannange tuli bubi tukkiriza kubanga olwaleero okusigala it's going to be a process wabula consistency nkulu gw'okozeewo ki nze nkozeewo ki ku kye twagala mu mirembe kale katugambe mu mirembe kale gwoyinza oganze siri wa mirembe okay gwenze sigenda kwegattako oba toli wa mirembe nze ngenda genda ne gurupu egamba nti ndi waki Mr. Wyan kyenkozeewo oyo atali wa mirembe ekyalina kukikola yekka nze kamwa koogera bantwala ku lunaku olw'okulonda nga just ntambula na butambuzi kugenda kulonda sigenze kukola violent naye bantwala bagamba mu abanuupu babatadde ku zi polling station mu Kyankalanye just because tubadde wano ku media erinnya lyo limanyikiddwa abantu bakumanyi era badde olaga wano video nga bagamba I'm sorry
so okuinterjectinga mu nefuna echo naye ekyo kyokka bali kye batya kati bwe twakye tuva tugamba ne bwe mba nina pulaani sigenda kugyogera wano era nkukakasa n'abantu abagenda okutambula wano ku media balekerawo okupositinga ebintu bye balowooza bajje n'akawunti zaabwe nga ziri naked muleke bano bajenoidi bo balina bye batambuza bo bali bajinius bakola batambuza ate olwaliro tutandika okwogera ebintu nga tubyogera tulekayo ngera bayire banekamba bulireko ekireese ogenda kusomayo omukulembeze agenda kuwa order why kubanga omukulembeze bw'awa order guba musango naye mwe masses bwe musituka teguba musango kati ogenda kusangayo omukulembeze kyetubanoonyaamu teri agenda kyetugamba kubanga bo bwali lwakikola okujjako nga ze n'ebintu ebintu ebintu byonna bibiri mu nsi abantu babba with law babbira mu constitution n'amateeka bamala kiwandiika ne bakitwistinga ne bakola ekikifaanagana mu mateeka olwaleero kati so we play the game as we played it so banaye kambalekerere nsimwere bulungi munaikanye neepumule muganda wange naye nga baganda bange mwegendereze nnyo nsembya ngamba mwegendereze nnyo tweets ze bakola speeches ze bakola kati ziri meant okubajja ku mulamu omutuufu omulamu omutuufu mu concentrating ku evidence ezalabika mu biseera bya kudoonya akalulu mu biseera by'okuba akalulu ne mu kubala akalulu we tujja okufuna omulamwa evidence ezo muve mu threats internationally bali bavunanyeko omuntu agamba threats kati for example his excellency ngenda mujjako ensigo yazi muje lwaki mwesiba kwekyo teweebuza lwaki internationally kitambula ekyokubiri lwaki Madoe ono munamawulire azze mu fighting mode ne General Jerome Hose bolaba entambula yaabwe balinga abali mu kulwanagana olutalo lw'ebigambo kati jukira mwe mwesibyeko muno ajabi kwatabiteke ku CNN will they validate ne watu kekiseera ekyokukwata ebituufu era bajja gamba abikwasiza biasi kuba tebakolagana n'ono general kekakazanya akaliwo obutegezaako ku validating amawulire ganajja mu Uganda in case wekibaawo kuba mubatadde olw'okubawagira mubatadde ku fighting mode mwe nyini mugenda kweyonoonera abanaalaba ebyo ne videos zakola ziraga openly mbu bali mu fighting mode ne Jerome Hose okitegedde ate ffe abakifiring up kati ne bwakwata ebituufu abategerwe babisoma ate tujja byesiga bano babadde mu ntalo zaabwe ndowooza era kati abikwasiza bias ate bakikola kagenderere psychological kizimba mu bwongo bw'abantu tolaba kimu kuwoza mbu kisobola okuba Amerika n'amagye gaayo gonna gwe weebuuze lwaki bakitadde nnyo bakihypinze nnyo kati bw'olaba amawulire agasinga ebibuuzo bye bibuuza threats Jerome Hose za threateninga president waliwo yali amubuuzizaako ku evidence entuufu eyakana akapapula akatambula naye koni yennyini we yadayogera ku threats okitegedde Edi wangisebo mulangiroze amina wasuza ya mbadde njagala kwogera ku bintu bibiri oba bisatu waawo nasanze mwatandise dde omulamwa gw'obaddeko naye waliwo ebigambo bibiri bisatu bye njagala okusaba bannayuganda nga nze
tutandika nabyo okubirowoozaako. Ekisookera ddala mbaba kyukakyuka bonna beelite abawangalira mu Uganda. Embassy z'ensi endala zonna eziri mu Uganda temuzifuula barracks, temutyayo. Saagala mugendeyo bugenzi just kugenda kwekalakaasa. Mukwate peni zammwe muwandiike ebiwandiiko mubitwaleyo ebigamba nti mwe muli embassies ezizze wano okukolagana ne Uganda gye muyita eteredde. Nebye mulaba byebyo ebituufu. Ewammwe gye muva democracy ekola nga bye mulaba. Amaloboozi gammwe n'ensi zammwe nga tegavaayo nga mulaba emisaayi gy'Abannayuganda egiyiika nga gavumenti gye mukoleramu gye mwajja okukiikamu nga ebikola musirise. Yes, tumanyi you raise some kind of voices, but I think we have a say. Kubanga mmwe nga embassies, the reason why you are here yenkolagana ennungi gye muba muyina n'ensi gye mutuddemu olwaleero. Tusuubire nti n'ensi zammwe zikola bino bye mulaba. Because of you, your countries are funding this government. And this government, once they get the funds, that's the fund that is used to operate Uganda. Zinokubatta mu ngeri gye mulaba gye bali mu kikozesaamu. Ze zigula tear gas, mudonatinga n'emmotoka ya tear gas, mudonatinga ABCD. Jja kwogera bingi nnyo babimanyi bayinza okuteeka mu kuno but engage the embassies. Nga naffe bwe engaging internationally, nabo engaging munda mu Uganda basobola engaging. We engage them here, they engage them over there. Tusobola okugatta dots ezo basobola okuwulira amaloboozi gano nabo bennyini tubengeginga ddala. Tubalabise bubi, kyetegeeza tubalabise bubi nti bali mu concentratinga agundi obumenyi bw'amateeka nga buli mu ngalo zaabwe. Baleme kubeera eno kwewaana, they are democratic era preaching agundi nankani human rights. Twagala tubalage nti mulimba mukolagana n'abantu bafaanana ng'ono kubanga you are seated here comfortably business as usual. Naye nga bino byonna biyita mu maaso gammwe mubiraba kubanga you are in this country. Temwaddukamu ng'embeera eri bweti. Mulinze entalo zibeewo muveemu bagende babengaging. Secondly, njagala bwe tuba tutandise okukola peaceful moves zaffe ze tukola tulekeraawo kudimaniga service tugenda kubeerayo era tezibangayo teziriyo. Lest twogere ku bintu ebigenda mu maaso, ekitta bantu, ekiwamba bantu, byonna human rights violations zonna tuzogereko nga ze byetuteeka ku bipande era nga bwe tukwata bendera kubanga tukola peaceful. Tukole ebintu ebyo bibeere captured by international communities. Ebino ebyakalulu nabyo tubiteekemu. Naye bino simanyi enguudo simanyi biki ebyo byonna babimanyi kati byonna tubiteeke mu background. Naye forwarding ennyo human rights violations, kidnaps, silent genocide eyo gye mwogerako batika abantu bagenda babayiwa mu eyo ne batta ne bagenda bayiwa eyo babalumba kiro ne batta ne bayiwa eyo. That's silent genocide. These guys want to hear such okuwulira ebigambo ebineneko ng'ebyo. Mukole nnyo ebintu ebyo bibeere nga biri sound bitegeerekeke. Ekyokusatu, njagala mu engaging ennyo international medias. Muzigambe ziva okusaka amawulire ku main medias za Museveni. Muzigambe nti mulekeraawo okugaba fake news nga muzijja kugundi ku Museveni's mainstreams. Mufune ddala raw messages from the ground. Mufune message okuvirala ku ground. Balekere obunafu eno twatandise obalangira. Balekere obunafu bafune messages. Toyinza kujja message ku kanale mugume noja nojiwa ensi noloza eriki ntuufu. Balekere okubeera abanafu era we engaged them era tutanze obengaging na ddala international media ketuzigamba wano media houses. Balekere okujja message mu mainstream za Museveni. Tezibalina kituufu kye bagenda kufunayo. Bagende ku ground bengaging abantu batunuulire amawulire bwe gatambula ku ground exactly. Bafune abantu abali ddala abali wansi babawa amawulire amatuufu bagende batambulire ddala bave okugenda ali okulya ebikyepere ku Serena ne batuulaawo ne bafuna amawulire ne bagaweereza ensi. We don't need that. So ekyo kyebadde ngamba ekyokuna mpozi kyenyinza okugattako
omwami oli abadde akyogerako jenno obadde naawe omugamba olina idea ndala. Yes, waliwo olunaku olwo nga chance nti waliwo okulonda, people can engage ne bakola kye basobola okukola. Oyinza okwekanga nga kubanga buli okulonda okwo kuli buli kasonda kansi, kye tubadde tunoonya buli lunaku nti abantu tubaleme kugamba nti Kampala bwe babeera okwekalakaasa kwokka. Nedda, abantu basobola okuva mu ggombolola ku miruka mpaka ku district nga bali eyo bangi, okusinziira nga bwe tubadde tukola campaign ebyalo nga bwe bibeerawo nti birinamu abawagizi, nabo basobola okwekungamu bwe batyo. There is no need nti we have to walk to this destination and tubawa target. Naye abantu basitukayo bati ne bamera bumezi ng'obutiko, buli lwe olinolanga waliwo abameruka nga waliwo communication eri silent. That works very well. Ekya communication ya wano bino nga tubyogera wano nga wano bwe tubyogera, it doesn't work well. Tusobola okukola enkola y'omusajja oyo gwe baalumba ne bamutya mu nsozi za Pakistan, sijja mwogera linnya, naye yakozesanga nnyo mabaluwa nga takola ki, nga takosa masimu, ng'essimu takuba simu, takola ki, orders nga zigenda ku mabaluwa. Era single municipal nga yali gundi munankani postman yagamba ennyumba gye nzijjako eno abantu baasi balabangako nteekako amabaluwa ate nsanga bagatutte, yeeriwa n'awa intelligence. Kiregere? So naffe tusobola okukola enkola eyo nga ofuna omuntu ogwomanyi mwana wo wa boda biki nga atambula n'aweereza gundi, ogundi n'aweereza omulala bwe mutyo mpola mpola, wakagaali bwa mutyo, w'ebigere bw'ati, wa baasi atambuza takisi mpola, message ne zitambula nawekanga nga zonna wonna wakutte. Ono omwami tasobola kumanaginga abantu bannayuganda bangi okusinga ye amaanyi ge bwegakoma, ate era asinga kutya ago maanyi ag'abantu. So I think we can deal with that ne tulaba how it works. Banaye soogera nnyo bingi, ntera nnyo okumenyaamenya, mwebale nnyo, mwebalire ddala ababikutte kale banaye mami Shati tobuuziza ku bantu ngenda kuggalawo. Kamba buuzeeko mwebale mwenna mwebale okuteesa, mwebalire ddala, mwebale kubeerawo. Kampisewo just obutonga bubiri naye ndowoozera babyogedde dda. Nze endaba kino ng'era mwami oyo kyayogedde, omubbi bw'aba agenda okubba tasobola kusooka balabula nti nno mwetegeke nno enkya ekiro mbalumba ngenda kujja mbali babbi. So naffe tulina okuyiiya ne tulekerawo bino ebyokudda kuno ne tupulaninga pulaani zaffe ffenna ne tweyogerako ne tweyanika byonna bye tugenda opulaninga. Ekyo ndowooza era bodda bonna babyogeddeko. Ekyokubi kye nsobola okugamba, ekintu bwe kiba nga ng'ekintu